السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله تبارك وتعالى شات ودو وانغاز نغا نجاك سابتا ويبقنا كونكو بامو يفسمري يري واليدي وبسيات نوليدي نكو زنو ندكولو كوجين جابي واماسو نيبا نغانكو سالايتي نينجي nibaga sine light jenkoze sa paka ibangamba iyo aga sine light ne mujenkoze sa nibanga anti eyo nam tugenda kufuna omu somo gwa fogusembayo insha Allah ila ma ba'da ramadan paka nga tumaliliza okusiba mwezi gwa ramadan al mubarak sala tuseyo era tusobozesa okubanga tugusiiba nga sina kugenda musomo gwaffe ogw'olwaleero bino ebigambo bikulu waliwo ebintu ebifuula ekintu ekirungi oga nti omuzannyi w'omupiira omulungi aba ne qualities ssatu okusiba omupiira okugupaasinga n'emisinde ebyo ebisookerwako ebiri meeja mu kisawo omwo nga tunafa ku maanyi ne bodi ne hayiti naki ebyo ebisatu biri meeja kugusiba kubanga tugenda kugusanga nti gwakusimula free kick olubeera gukutuukako ogudduka kati okugusiba kikulu ekyokubiri ogugaba nekuba blind pass ekyokusatu omisinde kubanga ate omala ogugaba ng'olwoka ofubuluka emisinde egitagambye okuvaawo titugenda kuddamu okukuba ng'olya ebyo biri meeja then waliwo ebikola omusibi omulungi ekyo kifaananyi kirese kusika bwongoobwo waliwo qualities omusibi omulungi zalina okuba nazo nga ze ziri meeja esookera ddala luzumu lmasjid obutata muzikiti okugwesibaasibako okuva ku makya mpaka wenawungerera ekigambo kikulu nnyo mwezi ogwa ramadan ekyokubiri itaam okuliisa ebyokulya abeetaavu abanaku wayutimuuna ataama ala hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira okuliisa bamasikiini bayatiimu bamulikwa then embeera endala qiraatu lquran okusoma quran ennyo mu mwezi ogwa ramadan ebimu ku bifuula omusibi wa ramadan nti mulungi kuyitiriza kusoma quran mu mwezi ogwo kugiwuliriza kugisoma kugiwuliriza kugisoma then ekyokuna salaatu taraweeho okujjumbira eswala yetarawiya ebyo ebina byebiri meeja mu mirimu egya sunna mu mirimu egya sunna egibeerawo mu mwezi ogwa ramadan situkute ku swala ttaanu ezo jo zeziri zimanyikiddwa n'ebirala naye ebyo mu mirimu egya sunna biri meeja nnyo tokkiriza okubanga tetukkiriza kubanga tubifiirwa kale oba tosobodde byonna bina funganako ebisatu kale oba tebisobose nyigiriza owambeeyo ebimeka ebibiri naye so si byonna nebikuyitako okubanga obeera nnyo ku muzikiti luzumu lmasjid okuliisa itaam kusoma quran قراءه القران الكريم قيام الصلاه التراويح زين سونغا ميكا زين سونغا نكولو نيو زين زيمو كوزيكولا اوموسيبي اوميزو غوا رمضان اوكومانتي ابدي علابي سيبولونجي سيكولا بيكا بولونجي ريف بينا دام علابي سيبولونجي ما سوغا الله وي ايام توندا نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. بارك الله فيكم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. إتيكا لنو لرسيم بايو مؤايا زوك سيبا مجتون لشينو إيشا سورة البقرة إلانغا تزي تزيشنو لركفاكو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام مباكا ويتوسي أولايكو آية سيم بايو مبانفومو إلما ما تيكا غسوبا مريمو yayogera koko okusiiba obudde bw'okusiiba buvaawa mpaka wa nayogera koko ku itikaafu muteeka lino kubanga ne itikaafu ebawa omwezi ogwa Ramadan al Mubarak nayogera koko kuddaaku muteeka lino twayitandikako wiiki ewedde ne tulaba nti nga Ramanzani akala alikwa ku umma eno bwe baamalanga okusaala magalibi neisha nitalawuya kasitawe bakangako waitokizwa kudamu kulya wadde okunywa wadde ensongezo omukwano wekitu bekyalinga amakulu okusiba kwatandikanga kiro okusiba kwatandikanga kiro naye basahaba bakalubirirwanga era baatolokanga makulu baasoobanga ne banywa oba ne balya baalemererwanga ekiro mu nzikiza n'asoberera ka juice alima llahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum allah akimanyi mbadde mubbirira bbirira mutoloka akimanyi fataba alaikum naye basonyiye yakoze ki abasonyi kyabanga weekyo kubanga bantu ffe tuba tugera ku basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama abantu baffe abamu balowooza nti basahaba ejjana bagijjako akeeka hatta muffe mulimu abagamba nti nange mbakubaawo ku mulembe gwa basahaba nti nalingi mazi tibalinaki waliwo kyawo ekyo si bwe kiri nabo shaitaani yali tebaleka era yali batwala kaguddeyo nga bw'okiraba olwaleero tebakulimbanga nti basahaba ridwanullahi ajmain ejjana bagijja kakeeka akakeeka kali liddawa nga mba muli wano wemuti nga bagamba nti enkya ku subuhi mujja n'ebitala tugenda badiri njagalayo wano mumange nti nandibadde ngenda ako kakeeka ako kakeeka waliwo nze embeera ezimu ze nsomako nenga nti bali baali basajja siiga akafaananyi ejje bwe lyalinga likomawo Madiina ng'abakyala abakulu mu myaka bayimirira ku ntandikwa y'ekibuga Madiina okulaba oba mutabani we yawonye abakyala ajja n'obutabani bwe n'obwana n'ayimirira ng'akuteka akatuuka n'akala kakute ku mukono bandize taata w'abaana oba yakomyewo oba bakwasa engamiya ye ako kakeeka ekyakusaaga ekyo hatta abamu babbirirangamu nti wa soko jje anti ejje teryayingiranga lumu bana bakulembedde yusufu mumakumyewo naye ng'abuuza bano oba mutabani we asobodde osimatuka agaa nti ye yajja oba engamiya ye bagireeta muziseeyo ako kakeeka ako tebagijja ku kakeeka basahaba ejjana
tebagijja kukakeeka embeera teyali yakusaaka nabo basanga obuzibu bw'amaanyi. Batunyumiza sahaba omu bali mu katale sawanga nyeeza emisana batunda nezireetawa mwana muwala mbalagavu avuga ngamiya ye ayigala ntende. Entende zirimu kilaasi kumpi zirimu kategori zinga 8 ezo zolaba sizo ezimu mulimu ezebbeeyi ennyo. Waliwo ekika ky'entende kyeyali ayagala nga kyabula kati omwana omuvubuka onnagaa nti bannaye no mbalagavu nga ajja ati ezo entende nzirina naye zirika sizina mu katale wa ti okumanya nze yeetaaga ngenda kuwa sente n'obudde bwo tugenda ozimpi ngenda kusasulira tayimu yo yonna kebagendaka teziriiyo jjukira alimba yatunula butunuzi mwana muwala n'amusukako nga byuta esuse nga bayingira mu nyumba atandika kumugabula tinze njagala ntende nti omugenyi talya nnywa ku tuzi ogiri olyako ku byokulya ebyo mu bufunze mu bimpimpi sheitaani n'abamegga bwe yajja ku muzikiti okusaala nagamba nti yarabbi nabbi sallallahu alaihi wasallama ŋŋenda mutunulako nti akusala ati dhuhuri kuno nga nvamu ebintu ebifaanagana bwe bityo kwegenda n'amwatwana esala bwe yaggwa n'amutomera namugamba nti ya rasulallah ebintu bintabuseeko tikiki ekibaddewo nti omusala alaze eggula ntende abcd netumaliriza nga tulika nabbi n'asirika sallallahu alaihi wasallam waleeta eddakiika namuga nti ya rasula nkole ntya kwe kumbuuza nti osadde naffe dhuhuri nti nti genda ya rasulallah nkubuuza bwenzi bukwataganyawo nesolati dhuhuri namuga nti inna alhasanat yudhhibina sayiat bwe tukola ensobi netuzzaako omulimu omulungi guno omulimu omulungi gusangulawo n'ensobi wa atbi sayiata alhasanata tamuha bwoba okoze ensobi yangu yamangu okula omulimu omulungi gujja sangulawo guli kyevudegaa nti genda naye ebyo byaliwo nga allah tannassa aya za bwenzi kubanga jjukira ebyo ebiseera Qur'an yali ekyakabuusi ebyo nga tebinnakka wakana hatha qabula nuzuli rajimi tuli fena kubanga oli ayinza okubuuza nti atekati zino aya zaki endala ebyali mabega ekikiso abasheekhe bagireeta tulaga nti basahaba nabo shaitaani nga bwogiraba bwekutwala nabo bweweetu bwe baali so si kulowooza nti bo ejjana bamenya mujenje ekalu abadan nabo basanga obuzibu obutagambika bal fekutagira nakuyitamu kati ngentalo simanyi oba twandi be tubisobola kyomukulu agambye eki nti enkya mujja mwambadde tugenda kulumba mulabe yinza okulaba subuhi omuziti ogusala nga mukalu osubuhi oddayo balabako era bannanfuusi balinga yataviruuna mama wange mulwadde sinawe ngenda mumuleka kati faamu yange ennaku zino engamiya ndwadde zonna kumpi sula zirekawo abannanfuusi naye nga gwe bagamba akimanyi bamulimba kubanga oli yali nabbi wa allah sallallahu alaihi wasallam kati mubimu bwe byasangamu obuzibu nga lamanzaani yakalaalikwa kasita wamalanga otulo ne tukubbako teri kulya teri kunywa teri mu byamukwana kyava tugamba nti alima annakum kuntum takhtanuuna anfusakum fataaba alaikum waafa ankum allah akimanyi mbadde mwebbirira ne mulya ne munywa hatta nemugenda neeri abantu bammwe abeeka naye falana bashiruhunna okuva leero mukkiriziddwa okuba n'abantu bamweka wakati wa magaribi mpaka kwazina subuhi falana bashiruhunna wabitaghu ma kataba allahu
lakum mukkiriziddwa okuba n'abantu bammwe kubanga mubeera nabo simuyinza okufunamu ebyo Allah byabawandiikako ng'ezzadde essanyu emirembe n'ebiringa ebyo wakulu washirabu era n'okulya nako nkukkiriza mulye munywe حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر مبكا كداكو راشي بنا بيوغيرا وكسوكا يتبكيري زبا كوريا ناكو نيوان باكيو نيو مكوان مبكا ويسمر الله تبارك وتعالى ناقونزا وكلوا واشربوا مليم نيوه حتى يتبين لكم الخيط الأبيض مبكا من لبان غوزي انجيرو افلو ما منزلو غف اعتقيزا وشتانغا لا وطن سوكسا سانا وبدو ويمسانا يوزي انجيرو وبدو ويشيرو يوزي انزلو غف الله واتو يقول سانجي بغامبو مو قرآن الكريم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر أو داكوكما إمام بيا فجرين يسازي داكوكولا شي كاستاوز إنجيرو إتانكو كفرما موز إنزيرو غف أتجيزو ودوهم إتشيرو غابوتانسو كفاكو إنزيكيزا غابوتوهم إسانا utaniso okulya enzikiza ako kibaita fajiri emambi yange esaze wakulu washirabu hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhaytu alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila allayl kati awo mutisibe okuvaawo mujuze mpaka enzikiza weneekomawo amakulu yali ateekawo amateeka amapya agalaga okusiba kuvaawa إلى كوكوماوا ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد ولفن يروكوبا انت يبا كيريزا وكوبا نوويوي إيكا إيشيرو مويزو غرمبان إبانغاليو نيشيرو شو ناشيرامبا نينا تيكاو أما تيكا كغامبا تياتي بوبو جنزي كولا إبادة يا إتيكاف أتاو يميريزا ebyokubeera n'owewuwo al itikaf kye bayita itikaf luzumu lmasjid kwe kwesiba mu muzikiti n'omutuulirira allah ng'olina by'omwagaza era nga ibaada eyo ebaawo mu kkumi erisembayo mu mwezi ogwa ramadan gye tuyita itikaf era ye nabbi salla salama yagikola lamanzaani ze zonna okusooka yalinga akulala manzaani mu kkumi eryokubiri sala llah salama yagikolanga mu kkumi eryokubiri naye bwe yamanya nti ate lailatul qadiri ebawo mu kkumi erisembayo n'agikyusa n'agiza mu kkumi erisembayo era ne bakyala ye baakolanga itikaafu lumu yayingira mu masijidi sala llah salama kubanga anaakula itikaafu asaanawo ngaasaanangaalina akafo aba alina akafo ewali ebintu bye byakozesa nga fulasika dishe muli ekikomando ne rolexi ye kati aba alina ekifo wabissa kubanga jukira tafuluma tiate agenze kukima byakulya bana baba bamuleetedde katugambe bayise dishi ya leero ne batwala enkadde balesi fulasika omuli kacyayi ne batwala fulasika enkadde kati aba n'akafooke n'akaliri kati lumu nabii sala llah salama alingira kalinga kaweema weema muziki kati abuuza kaani ako mukazi wo sofiya mukazi wo sofiya naye yazaaliawo mu itikaafu amakulu omwami ali wano omukyala aliwa wali itikaafu minimamu yaayo lunaku lumu hatta bamanya bambaga nti saawa onoga nti ngenze kukola itikaafu 1 hour mu ramazaani mu kkumi erisembayo novaayo
ate maximum naku mwenda kasiba ganti ya umulahi mwezi kuhonese itikafu yabe kumyawo na ye fe itikafu wanuwafi ya tulema usangu msajia wicha walu dingi ichila sula kumuzikimbu itikafu machana akira ku workshop na akuma wechilombu itikafu yu siye yo bo ingira itikafu bo ingide siri kudai kukola chilala bo fuluma muntu simanyi muntu ali mutikafu tagenda kuzika talambula balwadi era bo fuluma ogenda okuzika ebe kumyao mpaka mwaka gulja olit bwagenda okulambula omulwadde ebe kumyao mpaka mwaka gulja wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid ebyo mukwano byo yabijawo okulya n'okunya kusigala kugenda maaso wadde oli muitikafu naye ensonga z'omukwano yaziyimiriza paka nga itikafu yewedde okkirizibwa okuleeta itikafu ya nnaku bbiri ku mwenda satu oba lumu naye bw'ogaa nti alumu balumu so si kufulumamu ate n'oddamba otandika empya ebimu bw'ogaa ya nnaku satu khalas era nga ofunangayo olunaku lumu obala manzaani emu n'okulako ku itikafu ofunangayo ani wano mu byabazungu nga twekaaliisa oluusi omuvuka ku wiikendi emu ataddemu ekipale kimpi n'akakofiira wekati n'agenda ku lubalama lw'ennyanja n'asiiba eyo ne bafumba ekyennyanja kinene ne bakimuleetera naye nsazewo mbeereko ng'abazungu nawangana ng'omuzungu ku wiikendi ssebo kipale kimpi sente zazipaka sampole ekyo ekyennyanja bakiseera niye waki nina okubeerako ng'abazungu nange wakiri olunaku olwo n'abeera ku lumalama lw'ennyanja n'asiiba eyo webunga yalaga nti wakiri kale nange mpangaddeko nga baki abazungu funayo nawe olunaku muge nti kampangaleko nga mutume sallallahu sallam enti lamanzaani eno ki kanfunemu ennaku zange zinange bintule ku itikafu eyo gye bagamba eyo naye itikafu teri mu WhatsApp itikafu teri mu TikTok alikkaliri wali muzikiti atali ku TikTok ati kiki kintu omukulu ali mu itikafu oyo okuba akasimu ku dduuka olaba oba nabo bagaddewo eyo si itikafu ate simanyi kosita yange yafunye obuziba baba kungamba wano kati njala kutaa makaniko nagenda agikanike oyo tali muitikafu kyola bakadde baffe bombagano gisomesa wano kubanga amateeka gaayo makakali tubanga bali mu rehearsal zife wano waffe otula itikafu obanga ali mu rehearsal kubanga ero gino okulaba ali muitikafu ng'emboozi bazi basatu bombi basatu naye ng'emboozi gyebalimu obubeezi ate abonna basatu bali mu kiki nibanyumya ejamiini nibanyumya emirembe gyobote anti bonna emyaka miwanvumu bali muitikafu bebakanga ku munana gwakiro bali mu kunyumya politics wedda abadan itikafu ya imma ibada okwatulo kusaala kusoma Quran tauba istighfar duwa kwebaka teri kirala tafuluma mu masjidi olw'okujjako olw'ebyetaago eby'obutonde long call wa short call naye siba omuntu ali mu itikafu agamba omusajja gw'abanja sente zindise ku muzikiti mwendi bw'otuuka onkubira enfulume anaatula itikafu tajja na simu kubanga esimu omulembe gwaffe guno esimu yafuuka paati ku bulamu bw'omuntu era nebukasite obanga ojja kuwalirizibwa okukola ki okukeberako obumeseji bwa WhatsApp girekeyo omuntu ali mu itikafu taziika talambula balwadde tagula tatunda kubanga oli mu ibada obudde obuwaddeyo Allah tabaraka wa taala
obukwakulizo bw'amasigidi etulayitikaafu buli bubiri kubanga si buli muzigiti nti tulamu yitikaafu akakuliza akasooka omumasigidi esaaza ejjuma akookubiri esaaza jjama eteekeddwa okubanga amasigidi erina ebyo bibiri mu nsi z'abannaffe ziri ezaakula mu ddiini si buli masigidi nti esaaza ejjuma lwakuba ni waffe ekyatulema eri balina masigidi masigidi jame kazi bagamba nti masigidi jame omanya esaaza ejjuma n'ejjama masigidi esaaza ejjama zezibeera mu bitundu mu zooni ezanguyiza abatuuze basaaliraawo naye ku kyalo mu mateeka ga shariya ku kyalo kubaako masigidi emu esaaza ejjuma erina kuba emu ku kyalo erina kuba emu ku lwaki amakulu g'ekigambo ejjuma okuvaayo naye kati mu kibuga buli akeedi gy'olaba ziriraaniganye ziringa munaana zonna zisaaza ejjuma ekyo kye baakola ku akeedi otuteekako ebifo ebisaaza jjama kirungi abali ku akeedi eno tubanguyiza ejjama wano newali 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 naye ejjuma bwetuuka balina okuba nga babako n'ekifo kimu basinkaneeko basiraamu naabuuzi munne nti eyo akeedi womerenti yammeeka fena omusajja yatwongeza ate munnange bajjajjaffe baakikolanga nga batambula ebyalo nga bitaano bagende basaala ejjuma era ng'amubuuza ewammwe enkuba etonnya ti twatandise n'okusiga kasooli ti newaffe tennaba kitegeeza ki ekyo ti wawanvumu aga amakulu g'ejjuma okuvaayo nti abantu abawangalira ku luumu sitriiti bonna mu wiiki beerabeko omulundi ogwo yejjuma abantu abali ku akeeri gye bayita nagundi oba nakafeero mu lunaku beerabeko emirundi etaano yejjama naye sitriiti yonna ekitone ennyo yandibadde banekifo kimu ekisaaza ejjuma amakulu okuvaayo ate yidi kati Kampala yina yandibadde n'ebifo bibiri ebisaaza eyidi abantu bonna abali mu Kampala beerabeko mu mwaka emirundi ebiri kubanga ezo enkuŋŋaana allah zitegekera nga nnene tusinkaniramu bannaffe olukuŋŋaana olusembayo okuba olunene yawuma arafa olaba buli kala waliwo abazungu abamu nga bagala kuba nga wayiti ng'olupapula nga n'emisuwa egitambuza omusayo girengera munda olabye eyo mu arafa ngaba abazungu aba brawuni naffe bennyini bakadugala naffe mulimu gwosanga noga nti atono munaye yampiseeko mu kudugala olit waliwo obusajja obuva eyo mu west africa bwo tiwambala nangatto naye nga bazekola hijja enyonyi yabaleesi tebalina ngatto tebazimanyi bagagga bamiliyoniya nabalabako mu hijja teyateeka ngatto mu kigere ki naye bonna tebagejja oba butini bubona oba bwakapa buti oba buyizi oba kiki kati allah mwerabeko mwenna abasiraamu b'ensi yonna nolaba bajapaani nolaba bachina n'omuyita omujapaani agaa nti amuchinese ninga olaba batebufaanaga eyo arafa buli kiiko jakiraba buli ggwango jadiraba buli langi kati ezo enkuŋŋaana allah zitegekera bw'obanga oyagala okulaba ku buli musiraamu wa buli ggwanga arafa oyo arafa kabaka akuŋŋaanya ennimi era allah yatwagala nnyo n'atukolera international languages muzo olukyasinza okuba ey'omutawana sign language eyo ekyali international mu zonna yesinga okuba ey'amaanyi mu international languages sign language ekabaka kubanga abo bonna bonna musobola okuwuliziganya mu sign naye bodda mu kwogera nga mujasulawo ayina okuba ayagala kubuuza biyigo bibiri
akwata bukwasi bano kumpale nakola bwati. Second sibiri oba mazidde omuyamba ekizibu ki, naye singa akubuuza namumwa osobola okumuyamba? Agira restaurant, agira bugiza ati akokulya wano kaluba ng'okola ki, ng'omusongera, naye ayogere n'omumwa musulawo. Sign language ye Kabaka. Kano kasanyuse. Bino bye mbagamba byonna nabirabako nga babibuuza nze. Musajja mukulu muzeeyi ayimiridde awo ogenda okulaba alina sayini gyakola, n'omugamba nti ebiyigo biri mu underground kiriraawo, ogenda okulaba ng'akuma wakwebaza asanyuse kati nga muwuliziganyiza, muyambye ekizibu kye naye akulaga nti akoze ki, asanyuse bali kunyamba. Niyongerayo eyo e Kabaka sign language. Mulimu sayini ezimu nga sisimulagenda kubanga balina ezaabwe ez'okusoma, nibo baweza ffenno bawasomasoma batu wazisoma era ojja bitegeera. Waliwo ezaabwe bakasiru ze basoma, niwabawo Allah ze yatukolera ffenna n'ataalinyayo, bw'ogikola ategeera ky'oyagala. Fatabaraka Allahu ahsanu lkhaliqin. Kati enkuŋŋaana ezo bweziwezo, kati masijidi etuza itikaafu erina okubanga erina jjama n'ejjuma. Kulwakyo ojja kuba okyali mu itikaafu ejjuma etuuke, kyate ngenda ku muzikiti gweri. Kati waliwo hadithi egamba nti la tashuddu rihal illa ila thalatha masajid. Abamanyi abamu gye bagamba nti eraga nti itikaafu etula mu mizikiti esatu. Kubanga itikaafu eriko ebigambo ebisoba mu kimu. Naye bakugu bairimu ya fiqhi balaga nti itikaafu ibada nzigule teringa hijja. Itikaafu eri emu. Ibada zino Allah yazikola nga gye muwangalya gye muzikolera, abali mu tropical forest, abali mu semi desert, abali mu desert, mwege muli gye abali mu nsi za Iceland, obutiti nabo bakolera ekyo okujjako hijja. Fena tuno genda wa e Makka, naye essala, okusiiba, okuwa zaka gye muli gye mukola ki, gye mukolera ibada ezo. Kati ne itikaafu nayo bweri, hadithi egamba nti la tashuddu rihal illa ila thalatha masajid. Tokizibwa kusiba mugugu kujjako ku mizikiti emeka? Esatu. Nabbi yali atugaana mu hadithi eyo sallallahu alaihi wasallama okuteekateeka safaali, ogule tiketi y'ennyonyi, okole hotel booking, otekemu pocket money mu nsawo, olinye ennyonyi nti kiki, bangee nti waliwo omuzikiti oguli eyitale munene mulungi gwe ngenda okulambula. Tekikirizibwa, kiri haramu. Ngira bannaffe abamu abeereyo omukyalo ne bamusibira trip ne bateekateeka kiki, batugende waliwo omuzikiti wa Gaddafi National Mosque gwe tugenda okulambula. Tekikirizibwa. Okujjako ekyo kikirizibwa ku mizikiti emeka? Esatu. Ku lwaki tekikirizibwa emizikiti egisigadde gyonna egitali egyo esatu gyenkana obuzito? Gyonna gyenkana, ogunyirira n'ogutanyirira, gwe batamalanga ne gwe baamala, gyonna bw'ogisaaliramu ofuna eswala kkumi. National Mosque ya Gaddafi ofuna eswala kkumi, n'ogwa mweri mu kyalo ogw'ettaka ne muli era kyekimu ofuna kkumi, n'ogutemagana abayindi baagukola gutemagana butemba era kyekimu, okujjako emizikiti emeka? Esatu. Ogusookera ddala nga gwe gukabaka Masjidi al-Haram, omuzikiti gw'emizizo ogw'e Makka, gw'oba ogusaaliramu ofuna emitwalo kkumi eswala emu. Y'ensonga lwaki okkiriziddwa ogule tiketi, obuukinge ne hoteri, otekemu ne pocket money, olinye ennyonyi, kubanga waliyo ekyenjawulo ky'ogenda okufuna buli swala gy'okutama mitwalo kkumi. Kasooka nti Allahu Akbar, olutoola salaamu bw'oti bakuba emitwalo kkumi.
oba ya faraba oba ya sunna oho sademeka gomanyi kategorikisi atewo gwe madina funa lukumi ogwe nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ogwe madina lukumi buluosika boti lukumi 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 yoro chensonga lachi bakukiriza osibo mugugu ogule tiketi bakuseere nyonyi beshchera nogwe palestine ebit ofuna bitano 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 buliosala bitano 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 ere muziki tiejo bi bijukizo historical sites ezaba ambia Allah beyalonda mnabawa Nabi Ibrahim alayhi salam Makkah. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Madina. Nabi Sulaiman alayhi salam Palestine Masjid al-Aqsa. Yalonda babu yalonda nalekawe bijukizo byabo balati yabawa ba Musa alayhi salam tebayina. Atenga Musa yali Musa jasebe. Yali Musa jabinywera. Now Nabi Nuh alayhi salam yatunka nabantu. Tiyemu wa chijukizu. Warabbuka ya khuluku ma ya shau wa ya khtar. Ya alunda. Ya alunda bameka? Nibasi gazebi jukizu. Fihi ayati mbayenati maqamu Ibrahim alayhi salam. Botuke Makkah. Bagina kula gabi afabia Nabi Ibrahim alayhi salam. Botuke Madina. Bakula gabi Nabi Muhammad sallallahu alayhi salam. Okantu ako kalabi chokeche unisa Nabi Ibrahim alayhi salam tiba muzala Makkah niate dikota yeri yao tiba muzala yao yaja obuzi ne family ne Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tiba muzala Madina yaja obuzi ne family tiba muzala Makkah niyo kuba waliyo edikota ya munne etenza teka timu ya munne muli nagenda akolechi eyiye nakati jeri oyitanga ke Madina oyajitegeera nini nga otambudde n'omuntu omukugu obulungi mu masikiri yokka munda muli musobola okusoma okumala 6 hours mu masikiri munda ebyafa bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'oba otambudde n'omugezi nga yagaziwamu nabisoma nabitegeera utambula ni wa business ya abalakachi kubanga wa business again time is money so mukaga ngazi kuwa zikoleji abalakichi send ninga byonne bitongole we bibili wali we bitambuza abantu nga bya business kasito sasura watu chaina makuru balinga ba tax ni wa baba batambuza abantu nga bo ba ibada stafa ku send tulifena kakati Palestine Nabi Ulai Suleiman alayhi salam nina muumu zikitigwe jeguli wali entalo sala tabara kutula baganda fabamalire haram na yojeri ufune salabi tanu na jitu ukako ni musala muambade ngato kubanga mwenzo kwa mchaa sala rocket neto merao katu ni ngato nozi no nyadi musalamu likustandi baiwe tumirao nga muwe nyuka. Chigambo chitabi echo. Fela taduwa numuvi ingira tetukaba. Musalamu likustandi bai. Yeswari muinzo jisari minundi esatu. Anti watu najimala numuduka. Ni mufu ni wala ni mujidamu. Katimba te munajimala na une mkulachi. Ukakanange swari mu usadi minundi esatu. Kwanga tenagu. Atewe mwe nyuka, unu kusoko kutula, usoko kakani. Antio faku sprint. Tuenza kusala ngo uwekera voti. Vintu vya Allah tabara kwa tala kwe unisa. Na alu ndaba Nabi Babili wa sinia, ni imba junia. Naja yogu, kwanga Nabi Sulaiman alayhi salam, alimba junia. Tilka rusulu faddalna ba'dahuma ala ba'd banabiyabo siba tebenkana muranka Allah yatugambye t
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض نبسكم يا شيخ إذا وسيزيم مولم بجونياز نبي سليمان عليه السلام أقوم بجونياز أتى نبي إبراهيم عليه السلام نقوم بسينياز بسينياز جيبا ميكا بابيري كما هو ينين يموى نبي محمد صلى الله عليه وسلم نهاي رانكين يومولا لا نبي إبراهيم عليه السلام ولي نبي سينياز أبالا تتي يباوا كتنا جينا تنا رونا بجونيا سليمان عليه السلام نيو الوالد ويزيد عن تمتاتو يسوكو غزيمبا نبي داود عليه السلام أزار سليمان عليه السلام يعقوب عندي كاكو ومتابعني ناقو مريز نيو الوالد أنتوف لقوا فتوجنا سبانيو كنبي سليمان عليه السلام نيجتهاوي نبي ولاي داود عليه السلام يعقوب عندي كا نافا غسايته يتنقوا ذين متابعن ناجتوا لماسو ناجي مريزا Katiji miziki tisa tujeji kilizibwa mwusi yona okusibira omugugu okugula tiketi yenyonyi okubukinga hotel nokusibula bawaka tingenze kulambula olwempere ziliyo mu ibada nebyokuyiga ebiriyo ku muziki kwenyini ejisigadde tekikirizibwa sigana muntu genda kulambula muziki gwa Gaddafi National Mosque sigana Nesi kuveyo mwalati tugenze kulambula. Bobo yote kumpia au ita ono lambula. Nesi kugamba ati atupangisiza droni, etupangisa derevo, amanyika ampalo kununji, etikita nankani, etisparkinga legeji. Wala ne kuba ba mugana. Atinga kuba ineni biafayo binji. Basi ide kuba. Eriranye imadina. Wala tubashiru. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها تلك حدود الله فلا تقربوها أغنو إذنو زين سارو سارو زا الله تمزي سكانغا إذن زين سارو سارو زان زا الله فلا تقربوها تمزي سنبه تزيبوكا Amakuru nolia imisana mula manzani. Nobela nowe uonga atoli muitikafu. Tilka hududu Allahi fala takarabuha. Watu wa yugede kunsonga esu kwa taga nukusiba. Mkufa yutu hata andikida. Neche unisa. Olua maloko gira vino. Natandika hijia. Kufanga utuva mkusiba. Ibadi dako mpajizo usilamu enene. يحيى إلى يدك أوماسو يسألونك عن الأهل قل هي مواقيت للناس والحج كتبنا جينا مكولوجا حج بينو تيمانيا تلا مانزان يبقى إباديو وبا إمباجيو أيو كولي مكولوجا حج يبقى كلاشي يبقى دكو إلى وانو يزيدان يغنيا مسورة البقرة نجابو ملا أقسمكو رمضان نقصي رمضان Impaji yebidako yeyo ya hija. Hakada kasigade katika kwezi semo vivuza inshallah ta'ala. Muna sunyi wakumyo tuzi. Ulagu wangitibuna tele ila. Banga mbembera njiwayi wako kutuzi nganjo gila. Na nesi mpisa kumyela mubantu. Esoka sibuli ayonsa ntasiba era sibuli mchala ino olubuto titasiba ebibawu kana wali abaino olubuto ngalusiba na sibala manza negwako nasinga na watalulina omukuba izi baffe omwana omwala neba bombi bayizi baffe omwana omwala ya sibala manza najimala kuyazala kuyidi ngatali demu noru wali abana abawala nga bayonga tebakolola
aba tebatera okyogera nga mukazi wamaanyi tumubulira ebyo kyawulira namu ayonsa bulungi omwana we ngaate bwakolaki kati kyetulina okusooka okumanya si tteeka nti omuntu ali olubuto tasiiba oba ayonsa tasiiba ye kennyini amala kwekebera n'azuula embeera so si nti kiri otomatiki omwana omuwala bamuyita Lusiba Shadia yasiibala manzaani yona n'agimalako kuidi n'ateekawo bebi mumanyi muyizi wange fera manzaani netuyita namu netusiibuuka netukogga nga ye talina nakyawulira waliyo abantu abamu nga olusi kikula ki kati era nga ogamba nti emyaka osanga omuntu nga myaka 8 nga mulamu nnyo asinga n'ow'enkaaga nga mulamu muzibu si buli emyaka egiwanvuwa nti oba munafu oba banabirwadde baawukana waliyo ow'enkaaga ng'ayiise yenna aweddewo ng'ate ow'ekinaana akyali kalibobbo kaliba ate ekiba otomatiki nti ka ekinaana nti totegana nedda oluusi kisinzira byeyayitamu agalwadde agamulumba oba mu myaka egy'ekivuko okakaalukana ku yayitamu nga kwali kungi nnyo ne kumukutula mangu saala tusaasire baana bange oluusi kisinzira ebyo gye wayitaayita eyo ngaonoonya ekyokulya ky'abaana kati oluusi eno ekikula ekyokukutuka mangu ate oluusi ngaono yayita ate oluusi era ne bwyita ate era mu soft life ey'amaanyi ate nakyo kikuleeta okukutuka mangu akulidde mu ssente buli kimu agira bugiza ati buli kimu ate oyo nayita naye ate ayinza okutuka mangu alimu nnyo life eri soft nnyo musanamu kakaalukana okusaanidde ate bwe kusala layini ate nako kwonoona kubanga ate bwe kuba soft nnyo life neba soft nnyo era ate naye kutula amakulu byonna allah yamanyi tasobola bigarantinga kale asobola okuba nga yonsa omukyala omwana w'emyaka ebiri naye ng'asiiba waba tasobodde nga asanga obuzibu ajja kuliisa bamasiikiini asatu buli mulamanzaani nam ng'atalina kuva ku kigambo ekyo yogedde ku mwana omukyala azadde twafuna essimu omukyala omumu ku bayizi baffe abeera ku bizinga yazaala abalongo babiri omwana n'omusota kaakati yali anoonya simu ya Dr. Adam Ssenjala ekimutwalira emyezi 3 nga tagifuna naye lumu aba ali awo omulunnyanja n'amugamba omulunnyanja be bakula ku nnyanja abavubi mu luganda beeta balunnyanja omulunnyanja n'amugamba nze yayima mukirene njirina mukubire kuba bonna be bamu namugamba nti oli akwata embugo njagala jja kimi lubugo luno nzeko mulongo ono sijja kusula mumulera kati ngaamugamba nti kubula ono ajja kutuusa nga nkubira nga mpitiramu nti nze nagundi mbeera ku kizinga kyejinti aliyo mu nyanja eyo nazaala abalongo ti alhamdulillah nze simanyi kyaliko nno gamba ntiwebaze allah okuwa baki abaana babiri ti obuzibu bwe buli omumusota bwe yakiŋŋamba namubuulizaawo ekibuuzo eki wazaalira mu ddwaliro ki olwalisaaki yange nze kennyini gye neekolera ne mbuuzabuuza wazaalira mu ddwaliro ki naŋŋaasa azaalira mu ddwaliro kubanga bakuŋŋaa nti yazaalira mu ddwaliro nali ngenda bigaana lwaki risaaki gye nakola nagenda mu malwaliro 3 agali national amakadde nga Mulago Lubaga ne Mengo nengattako nerinsambya nibaŋŋaa nti kuliko eitali likadde nnyo nga nsinkana abazaalisa abali myaka 3 plus ngaakola mulimu ogwo kuzaalisa bakyala wali ozaasiza ku mukyala n'azaala omwana naye ngaoba omusota nti sikirabangako ndi myaka 4 nensinkana abantu bagenda mu 8 nga bakoze mulimu gwa kuzaazisa emyaka 3 plus tebakirabangako nenvayo neŋŋenda kubazaazisa mu magezi maganda babeta bamulerwa yabatisitaba medical doctor professional abakozesa amagezi ge n'azaazisa omukyalawo mu lusuku
nengenda nga banoonyereza nekizuula nga kisoboka ekyo bakikolera mu basawo Baganda gye babazaalira. Olida azaala yennyini abawaayo nga memba mukozi waayo mukozi w'ebyo ebintu tekisooka era bamuzaazisa babanabo mu ebyo shaitaani ebiwundawunda n'ebimuteerawo awo ng'ozadde omwana n'omusota so si nti kuva mu ye muli nam kyola omwana omuwala bwe yaŋŋaani n'abalongo babiri omu mwana omu musota nambuza dwaliro nanziramu okwongera okukakasalisa ki yange nti aha nsaazaalira mu ddwaliro kanemubuuza omusota nti kaato katini omulongo ono omuyonsa nti ate oli abeerawo mu lujja bisubyalo ebisubisubyawo namuteeka babeera tayonka ye niye olugira ng'atajja eno naye simusobola njagala kumuwaseeka adamu oyo amutwale ebigambo birabi mwanange kati mbufunze kyenalaba mu mwana ono ng'abambi alimu aqiida asana kuyamba tumulekera bali bajja mubuuza neŋŋamba dokita adamu nti nno okimanyi tugenda kulinnya eryato tulina ogenda omuyamba bali bajja mutaataganya bakole waliwo emikolo egiri awo waliwo tujjeyo omulongo omu tumutwale mu zoo abazu bamulere wildlife kubanga oli musiramu waffe anoonya bamuyambako bwemutalabika ate bali bamwetaaga nnyo era n'omugumya n'omulaga oyinza okufunamu obulwadde bali bagee nti olaba omulongo wasobya abalongo katunuza olaba obulwadde kubanga ki ekiddako basobya abalongo leeta obuzibu kati aba bakuleesa obwavu kati omulongo omulala ono alwadde anoonyamu ne tamulaba naye puroguramu tetunagikola tetunagikola kubanga onaddamu nyingi namugamba nti twakimeye omulongo tujja kumukima tumuteeke mu bbuutu inshaallah ati alimu buzibu ki tumutwale tumuteeke gyateekeddwa okuwangaalira tetulina mulekera sisita waffe oyo muwala waffe kubanga abashiriku bajja mutaataaganya ate tulina n'okuba nga tumumonitalinga kubanga bajja musaako forces nyingi nnyo inshaallah bwe tuba tukoze puroguramu eyo tulibabuulira ebyaddako naye munaffe muteeke mu dduwa kubanga okutambulira mu mmotoka ngaerimu omusota nakyo si kiki si kyangu nam kumusabira yitiriza nnyo omusabira yitiriza nnyo omusabira naddala mu salaatu llail ekiro eyo mu tahajjud okusiibulukuka mu ibaada z'endala yitiriza bimusabira inshaallahu taala nam saba allah akuwonye saba allah akuwonye ekitali kirungi kusaba bali bakujjanjabe kubanga amatun sauda omuzaana omuddugavu yalina ensimbu yajjaewa nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'ayagala nabbi amusomere rukuya ensimbu ziwone kubanga ekyo nabbi nga temuli kantu kuye sallallahu alaihi wasallama nabbi n'amuwa ebintu bibiri alondeko kimu okuleka nesikusomera n'osigalamu eyo embeera n'ofuna ejjana nga allah takubaze n'okukusomera owone naye nga ku kiyama allah agenda kukubuuza akala n'akataano olondako ki n'alondako obutamujjanjaba asobole okuyita ku kiyama naye omukyalo oyo aba agenda n'atukanga muli nadda namugamba nti ya rasulallah sallallahu alaihi wasallama ndi mukyala ensimbu zinkuba engoye zange ndi mukazi nenswala
oluusi zinkubira mu bifo ebizibu nefuna injuries mayinja yinja negansala kale wakiri nsabira Allah kanveeko naga nti kale era omukyalo oyo baamulabanga ng'ensimbu zimukubye nga gudde ku kkubo n'engoye ze ziri wamu bulungi teyeefungudde tezimukubira mu bifo birimu basigiri oba muliro oba kubanga ziyinza okuba omuntu nga luwo omuliro n'agwa ate muli amakulu ebyo bisago baamusanga ngaye Damask gyemuyita Damascus ng'ali ku kkubo wakuddaawo n'akankana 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 naye ng'engoye ze ziri bulungi teyeefungudde talina agenda okuyimukawo nga yesimula ku kafuufu kokka yeyongerayo obuzibu bulimu kugenda wa seeka asoma lukuya kubanga talabu rukuya okusaba seeka akusomere rukuya si kirungi kubanga yonafi kamalul iman kiraga nti gwe tunoonya bujuvu bwa iman tebikwatako rukuya ekkiriziwa niyo gisaba si kirungi kijjawo obujjuvu bwa imaani kitya kubanga rukuya besikale duwa za bifo egende manju n'ogisoma evaayo n'ogisoma ez'okumakya obudde bukedde n'ozisoma ezikawungezi ez'okupakages kati buli ogende waseeka nomuga nsomera rukuya obanga ategeeza eza duwa z'okwebaka zisibisobola babesobola mugira tugende giragira kyekitegeeza nzisijja kubijjukira ng'ebyo byonna someza wano someza wano ez'okwebaka ez'okuzuukuka ez'okuyingira akatale eza safaari ez'okulinya ekidduka ez'okwambala engato ani adda mwaka akatogo gwe binfundize fundizo bintere mu kulaani lumu binsomere wano mukutu ŋŋende kyekitegeeza kyola si kirungi buli osaba okusomera lukuya okendeeza emikisa gyo egy'okufuna ejjana nga tubaliddwa kubanga olwo omukisa gwe weguli nakati Allah akyagugaba nakati akyagugaba mu baddu be baabalonzeemu naye tekitegeeza nti okusaba lukuya togenda kufuna jjana nedda si kye tugambye tugamba bugambi kuva mu ba VIPs oba ofulumamu rukuya esinga okuba ennungi duwa za bifo duwa z'ebifo ebyo tujja tutambuliramu mu lunaku kati ova olaba kubanga ensimbu ndwadde za mashayatin ate Quran yejjanjaba ebirwadde ebyo nam ekisembayo tewali kiriwaawo maama we yafa si musiraamu tolina bwoyinza mumusabira kubanga ye katonda we mulala n'owoomulala ate tuyinza tugamba nti oba onoomusabira osooke ogende katonda we biikira Maliya Yesu omutuukirifu biikira Maliya omutuukirifu maama wange bw'omala okumewo eno tekisoboka ekiggano mumusabira ye ayina basatu gwolina omu ye ayina bakatonda bameka basatu gwolina ki wewali obuzibu ye be yali asaba bangi gw'osaba omu bw'aba nga yafa nga tasaala naye nga musiraamu ng'aba munafu mu hijaabu naki naye nga kasita abanga yina la ilaha illallah ate awo omusabira kubanga mugatta era kyova olaba Abi Talib anko wa nabbi sallallahu alaihi wasallam ku ndiri death bed bagita sarirul maut nabbi n'alaba anko wa agenda yamugamba nti nyamba gwe gaba bagamba ekigambo eki nti la ilaha illallah bira bindekere ku lwaki yali ayagala akkirize Allah ali omu yajja mumusabira ebisigadde jja naye agigyeyo basajja bakulu abaaliwo ne bamugamba totuswaza mu kaseera kano odde ku ddiini yakatabani kano ka Muhammad ove ku yabajjajja baffe bonna kwe bafiiridde kano akatabani tekakubuzaabuuza namugamba nti anko wange nyamba eyo gye batatalakayini n'entuufu supa
Etalaka ino ogirabye? Okwatuza omuntu agenda okufa la ilaha illallah. Era baatuza ne wataba si musiraamu naye tumwatuza. Talaka ino si yabasiraamu bokka n'atali. Kubanga ye nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abatali abaatuzanga talaka ino. Namwesibako nyamba okkirize Allah omu yekka bw'ati nze birala bindekere. Amakulu nja kukusabira Allah ejjana tugifune. Baibu bamugamba nti akatabani kaveeko tukakubuzaabuza. Bajjajja baffe bonna bafiidde ku bino bibumbe ngo. N'agamba nti nfiidde ku ddiini ya bajjajja bange. Nabbi namuta sallallahu alaihi wasallam. Naye kisa eyo kaawo tuyigawo ebintu bingi. Yali amulwanako adde ku Allah ki omu asobola omusabiranga. Kubanga ffenna tusaba ki olwo aba asaba omu n'ono gwe yafiirako. Naye kasa yagaana n'afiira ku bangi nabbi sallallahu alaihi wasallam tasaba bali abangi teyamusabirako. Ate nga Abi Talibi yayamba nnyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga missioni eno etandika. Hata olusi yamutemyangako nti wayi mbaddeko muka meeting naye abasajja bakambwe tosulayo eka. Naye ng'amutemyako si wa la ilaha illallah. Tuli ffenna? Era kisoboka okuba ng'ate atali wa la ilaha illallah agasaba atugasa ffe aba la ilaha illallah asobola tugasa. Tubaddeko muka meeting ne basajja bakulu bannange naye bye bakwogerera bisufu sooka weeteguleko Makka. Nakufunga bbiri okomewo. Mwana yali mutabani we mwana wa muganda we era babiranga mu meeting naga nti mugeze ne mukola ebyo mutabani wange wadde obusungu bali bubi oli mutabani wange nga naye akakkanya ku bukambwe bwa banne ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyola nabbi yamulwanako n'amwatuza ne talakayini mu kaseera akasembayo naye lwakuba basajja bali bamuliraanye bayongera omugumya n'agumira mu ddiini mwe yalira mwe yafiira era tiyamusabirako sallallahu alaihi wasallam. Nga tumaliriza twebaza nnyo abayizi baffe bonna be tusoma nabo abeewaayo weewuunya emyaka egitudde masijidi wano era gye egimu gyegitudde ne wali n'ebigendererwa bya njawulo. Ebigendererwa byaki? Byanjawulo. Myaka gyennyini egitudde wano egisinga gyegiri ne wali mu kikiri gyennyini. Naye gwe otudde wano olina byobala olina byonoonya ebigendererwa byo birala n'oli ali wali yalowooza life bwetyo bweri nga bwagirabaawo. Tewali yatutonda tuliwo bubeezi nga bisolo. Wallahina kafaru yatamattaun wa yakuluna kama taakulu lanam wannaaru mathwan lahum. Baba jemu kudigida kulya ng'ebisolo we birya. Tamanyi nti enkya tugenda kulipootinga batubuuza akana n'akataano. Bwe baliwo nga bisolo ensolo yeemanyi kudigida kulya kwebaka nebuziba ne bukya n'erya nera khalas nam bwe bulamu bwa bannaffe abazungu yamanyi kunywa kudigida teri kiriyo kirala. Bawangaala obulamu mutali Allah, bawangaala obulamu mutaliimu nti balimbuuza gye ndaga mu life endala eri balimbuuza bino bikibi wakola era bamagulu meeru gye babala bagiyingize Saudi Arabia badire ensi eyo omubadde abantu abawangaala nga bawangalira mu bulamu obulimu Allah babafuule nti bawangalira mu bulamu omutali Allah nga bali. Tuli ffenna? Omwana w'abazungu akulira ku PlayStation video game emubangula obwongo ng'akyali muto ayigibwa neeyisa mu club night club obwongo bube sharp kati n'osanga naffe tubigulidde abaffe gw'owa muzikiti alina okuyiga tahiyat, owa muzikiti alina okuyiga okwaziina, owa sala video game talina kyemugasa bali ebayambako kuba bangula abeere sharp mangu. Ku myaka 16 ekiro ng'ali mu night club nga manyi ekyokukola singa oba waliwo kavuyo bakulwana ali sharp zibatendeka ebyo kubanga ebyo bamanyi life
Allah najitufundiza mu aya yuntu walladhina kafaru yatamattaun wa yakuluna kama taakulul anam wan nar mathwa lahum. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa assalamu alaykum.